Oregulire eryo kye kibiina ekitaba ba engineer abakugu mu ggwanga ki Uganda Institute of Professional Engineers kifulumizza abakugu 50 abamalirizza okutendekebwa mu bifo eby'enjawulo nga bano basaba okwegatta ku nteekateeka y'okufuna obukugu mu kisaawe eky'emirimu. Enteekateeka eno yatuumibwa Graduate Training Program nga bammemba mu UIPE baita mu kusaba ebifo era nga yatunuulira. But now when you go out in the field, you have got more knowledge. I have learned how to use those engineering instruments like the dumpy level. So I feel I am now ready to be out there in the field to handle my own projects. Oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi 12, baenginiya 35 baweredde emirimu ng'akulira ekibiina kya Uganda Institute of Professional Engineers. Andrew Muhweze asiimye abavujirizi ba European Union. Waliko oluusi ba developers abataagala kugoberera advice ya ba engineer. Naye gwegobera engineer ku site n'owa amagezi developer era ng'ataagala gagoberera, wandiika olekulire site eyo. Era bw'oba owandiise olina okutegeezaako local building committee aba approving plans. Nyambi Kenneth yakusa kudekulire eno Crab Kere TV. Ali kubukede TV wan tukula musiza kone tukwebaza okubanga otulaba kanoge gatali ko mutuntu ngagabi ya mizanyo yenze mpaji Farid. Nga utandikideko kuchibine chiduka nyumpira mugwange lya Uganda echa fufa encha unaku norwalero chivudeo ne chikakasa yaliko omumyuka omutendesi wa timu yegwange lya Uganda Jackson Mayanja Mia Mia the Great nga omutendesi w'ekiseera agenda okutendeka avubuka abali wansi w'emyaka 20 era nga amawulire galaga nti yatandise dda emirimo gye wansi e Lugogo agenda kubeera nga amyuki wa Sumioni Masaba ate kuoteka nuwa Kasule Babadi bebagenda okulaika nti batwala timu yegwange lya Uganda wali mu ggwanga erya Sudan ewagenda okubeera empaka zino eza Sekafa. Empaka zino zirimu etimu musanvu kiba kitegeeza nti etimu nya tezasobola kubeera nga zeetabamu omuli Eritrea, eggwanga erya Kenya kuoteka Rwanda ne Somalia. Wabula ebinja byamala dda okubeera nga bikwatibwa ku timu omusanvu era nga Uganda eri mu kibinja ekyokubiri omuli eggwanga erya Tanzania omuli n'eggwanga erya Ethiopia atenga group A mulimo abakulu bana aba Sudan abategese muli mu Burundi South Sudan ate kuoteka Djibouti. Empaka zigenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 22 ate zijja kubeera nga zikomekezebwa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa December. Jackson Mayanja yasembayo okubeera nti natendeka timu wali mu ggwanga erya Rwanda era baliyo ne mukwano gwe bayita Mike Mutebi kati ne bagenda maso n'okuba nti bakoma mu ggwanga erya Uganda basobola okuba nti bakwasaganya ensonga nga bwezitambula. Katumusabire buwanguzi tujja kutegeeza enteekateeka ezo eyongerayo. Bwe tugendako ku ttiimu y'eggwanga erya Uganda ey'abavubuka abazannya omupiira ogw'okulubalama olw'ennyanja nga gwa bigere basitula lunaku lwaleero okwolekera mu ggwanga erya Mozambique ewagenda okubeera empaka eza beach soccer eza Africa era nga zigenda kutandika ku lunaku lwa mukaaga. Katugende tulabe enteekateeka yaabwe.